nze omwana we banansiba nejje jange bamusiba kali esula yamala kusibwa lwowo ne komera lwomwa lwendiva ebizira nja komawo mbusabe ekintu nga kikyo nga ddala okakasa nti kikyo okirwanira n'okiramira n'abaana n'abazzukulu nze nabatuma bagende bamutte nakola ensobi naye abatwala obusika bwaffe be bandeetera. Tewaliyo mutemu mukalu bw'ati. Ne Kopiriani gwe tubadde tukyatendereza eyatta Naggirinya teyakalako kwenkana ono. Ate ng'era obukalu bwa Kopiriani bwali bwa njawulo ku bwono kubanga obukalu bwa Kopiriani bwali bwa buteevaamu. Newankubadde bagamba nti omuzadde ye muntu alina okusembayo okuva mu mwana we. Ne balimba ekituufu kiri nti omwana ye muntu alina okusembayo okwevaamu. Kaakati Kopiriani ye yali amanyi ekiri ebuzira. Regardless yatta oba teyatta, yali akala kwewonya kibambulira. Ono akala kwesembereza kibambulira. Kubanga gwe baleese nga suspect, we bakuleeta mu kkooti by the way, obeera suspect. Gwe baleese mu kkooti nga suspect, gye bafunira obwenkanya either watta oba tewatta, ye lwaki yeewaako obujulizi nti nze nasindika abaamutta. Kale, kisobola okutegeerekeka. Kubanga omuntu ayinza okugamba mu butuufu namuttira kumpi waneerungujja, kamera weeziri awo wadde nga gavumenti teyata footage, naye footage ekyamulina era singa nnemerako nnyo n'okwegaana, osanga ate banampa ekibonerezo ekinene kannyanguyize kkooti, naye ate si ye yagenda. Wabula yasindika busindisi, nti neewabaawo abaali ku crime scene tebalina ngeri gye basobola mulumirizamu. Bweba intelligence ye yamulondodde n'emanya nga yo public tewali yamanya, tayina exit kubanga waali we bafunira exit naddala abantu abalinga ye, kubanga singa ate yali muvumu ekimala ye yali egendedde n'atemula. Ensonga lwaki yasindika busindisa abatemu, akweka obutemu bwe. Weewaawo nga yali akimanyi nti asobola okukwatibwa kubanga mu Uganda mwattira abasajja balina intelligence baleme balimba mbu tebalina intelligence. Ne intelligence ne bw'enaaba envumbudde ngenda kufuna we neekwekako nti bannange nze situmanga ku muntu yenna kutta. Teweerabira nti baakugamba nti abatta bonna baafa. Mu bufunze mu babadde bamulumiriza tewaliiwo n'omu. Abange lwaki yeeteteggula, lwaki akale munye nga talina mugamba wa kitiibwa mulamuzi wabula nga ali mu ggwamba ggwanga. Kuba bw'ogamba ab'amawulire obeera oli mu kugamba ggwanga, obuvumu obwo abugjeewa. Abatemu mubalabye oba kangereze ku basajja abenzi abakyala. Musanze basajja bammwe ku loogi nga balina n'abawala bagenda kuyingira. N'akugamba mukyala tewamanya nti nze ndi pulamba, mbadde nzize ekkanika mazzi, nti ne gw'okwatidde mu kikolwa wallahi asobola okwegaana. Ono yali ewala w'ekikolwa, lwaki aseesembereza era luli mu kukyesammula atuma abakikola, then ekigendererwa oba omulamwa gwali ki? Ono obuvumu bwokka bwayogeza nti nze namutta era nja kuvaayo nsange entebe yange eyamutumye okwogera ekyo yamugambye gwe tugenda kukusibayo katono era ogenda kudda osanga obwaluma. Ono obuvumu bwayogeza nja kudda, gwe sooka omubuuze abatemu badda olaba ottamulalu n'oggwebwako essuubi ly'okudda. Oyo emyaka gy'alina n'omusajja gwe yatta bwe gumukka muzinga mutemu, either asobola okusibwa obulamu bwe bwonna oba asobola okuwanikibwa kalabba mu nsi ezikyalimu akalabba, oba asobola okuyisibwa mu mbeera yonna. Asobola okitegeera oba kyentegeeza. Kakati ffenna tumanyi repercussions eziva mu butemu ng'oli mu maaso g'omulamuzi. Kakati ate ono mu maaso g'omulamuzi gye tunoonya okusaasirwa nga tuyita ne mu kwegaana n'okukola byonna, yagambye nze namutta. Weewaawo abamu bakkiririzaayo mu kunoonya padoni, mu kunoonya ekisa eky'omulamuzi nti oyanguyiriza kkooti. Abaaye enjogera yoona eri mu kwanguyiriza ku kkooti oba eri mu kubalaata?
oba eri mu kuduula obuvumu buno abujjawa waliwo ali emabega w'ono omuyaaye oyo mwenna mumumanyi waliwo ali emabega w'ono omuyaaye era nga yateekako bakabaka ennaku zino n'abatannawasa yagenda obbawasiza ate temumpalalira abakulu b'ebika bagenda batta bamalemu bateekemu ensowole zaabwe kakati yono omujjega alina ekifaananyi kyali mu kusiiga teweerabira nabagamba nti ani asaanyaawo Buganda talina kutandikirawo Mmengo olaba Museveni yali azzaali simaati mu kusaanyaawo bwakabaka bwa Buganda naye obuzibu ate ye kulowooza nti obwakabaka bwa Buganda buli Mmengo simanyi yamubuusizza koodi eyo nti Obuganda busukka ku kubeera Mmengo Obuganda kigambo kitegeeza Obuganda abaffe Obuganda kyeki bwe butwa obuli awamu baali bategeeza kyebika bya Buganda bwe Buganda byebikola Obuganda era byebikuuma Obuganda y'ensonga lwaki mu lubiri obuweereza butambulira mu bika ab'Engonge mwe munaakomagalanga kabaka mwe mugendanga omwambaza ab'Embogo mwe munaamukongojjanga ab'Eki mwe munaakolanga bwe muti kakati omulaba ategedde Buganda entuufu yeeriwa era atandise okusaanyaawo abakulu b'ebika mpola wakati nga watusindikirya ne sigino nti nja basaanyaawo ate nga nkozesa mmwe naye eyo sigino tagiweereza basiru era bw'obanga oli mu ssiru ng'olaba vidiyo eno kati nga bino ebya NRM ebijega oyinza obutakitegeera eno sigino agisindikira bagezi nti olabye nti nsobola obbasaanyaawo naye nga nkozesa mmwe bennyini kubanga musajja Museveni ono akwata ejjinja lirimu n'akuba ebinyonyi bibiri wano wundi public weekutedde maaso public weekugambye nti teeka amaaso weegenderezanga Museveni wakutunuza totunulangawo wabaawo awalala woyina okutunula public kasite batunuza wane nnyo musime nnyo munoonye wa watuufu we mulina okutunula mwe abasiru abatunuuliza ono nti yeyatta Lwomwa naye era Museveni si musiru butakimanya nti yeekolera ajja kukimanya nti nnimba ye yeekolera n'amugamba ne bagezi banne nti mwe mbasindikira sigino nti eno Buganda gye mwefuula gye mulwanirya ngenda kugisaanyaawo nga sigikutteeko ate nga nkozesezza mmwe bamale bajje beewaane nti nze nasaanyaawo gundi nga Bosa ow'endiga oluusi yeyeewera nti nze nasaanyaawo Kiwuuwa ow'endiga nga Kakembo ow'enjovu oluusi yasagambiza nti nze nasaanyaawo Kikomeko ow'enjovu era bangi tugenda fuuka emirambo kyokka nga abatusse bagenda kwekwekera mu bannaffe kubanga olunaamala otutta nga bafuna bye bawa ssente jangu mu mawulire bagambe nti nze nasse gundi era nga bwe nkugambye nti ejjinja limu likuba ebinyonyi bibiri ono omusajja mugezi teweerabira nti ye yatandika omuze gw'Abaganda bali bankwe Abaganda tebeeyagaliza ebyo ebigambo bakadde baffe mu mbuulire ku Obote byaliwo mwali bali bankwe Abaganda General Idi Amin yagamba nga teri muntu mulungi nga muntu muganda Abaganda mwali bali bankwe ne kugwa General Idi Amin oba mwali temweyagaliza ani atambuza ekintu kino okusiga ekifaananyi nti Abaganda tebeeyagaliza Abaganda bali bankwe kubanga ono bw'amala okuttisa Lwomwa bw'amala okufa omukulu w'ekika ky'endiga kisitudde ab'endiga bameka ow'endiga nga yajja okumulumiriza b'endiga bameka abatagenda kukyawa kika kyabwe kukyawa ggwanga lyabwe n'abantu abava mu ggwanga lyabwe naye balibeera London tebali beesembereza kitegeeza nti omusajja kubye n'ewaka naye kyokka ne ku mawanga gye waaliddukidde weekekako yonoonye obulamu ng'eno bamaze okukuwamba nayo yakwononayo ate munnange gwe Bosa lujja watuukira okugamba nti nze natta Bosa abeeko omuganda omulalu ng'ate n'omulalu awaawaza alya kasasiro alya mupipa naye omuganda omu ku bakulu mu Buganda ali mu institution ya Buganda ekola Buganda nattibwa oyajja okulumiriza nti nze namusse nga Muganda abeereko omuganda
ng'ava mu bika birala naye ng'era ava mu kika kye kimu omwavudde omugenzi. Buganda bw'oteerwaneko ekifaananyi ekiri mu kusiigibwa ensi ku ggwe kigazi, bw'otaba mukugu kimala oyinza obutakirengera. Ku mawulire tugendewo. Mutemu kye yali aweebeddwako ku airpole bwetyo. Mutemu kye yali aweebeddwako ku press conference. Wamusangawo omutemu yali aweereddwa ku press conference kubanga eno si interview, eno press conference. Wakati mu nnyumba mwe tunoonyeza obwenkanya mu musango oguli sensitive ogwa civil case oba capital offense, oluzungu lwero baaba lweddo, oba capital offense, okubanga ogisokooleramu wakati munda mu kkooti, then kkooti olwo ebeera eyina omugaso. Omusango ogw'emmundu ne bagamba bugambi nti gundi ayina ebisosonkole by'emmundu, naye musango gwa mmundu already ng'emmundu yatwala omuntu atali muntu wabula omu ku bakulu mu institution ezitiibwa mu Uganda kubanga ze zifuga Uganda oba ze zigabo bakwe kuli ekyoto okutudde entamu y'obukulembeze oba ey'ebyobufuzi mu Uganda nattibwa. Omusango ng'ogwo gw'omuntu ow'obuvunaanyizibwa ow'ekitiibwa bw'atyo mu ggwanga nga guli mu kusokoolwamu guti mu kkooti. Kireezayo kkooti tekyalina mugaso. Kakati ab'amawulire be bafuuse abalamuzi. Wali okirabyeko? Abaffe omusango ogulimu obutemu, emmundu ng'eyatemuddwa w'amaanyi nnyo nga Lwomwa, nga n'eyatemudde agamba nze nasse era yeewera. Tali mu kkooti y'amagye. Tali mu kkooti yaki? Y'amagye. Akireewo mbu baamuteebereza okuba n'emiwalume egyefaanaanyiriza egy'amagye. Bolivia Lutaaya, Bamachete, bonna bateekebwa mu kkooti z'amagye naye teweerabira nti basiviriani. Era ku ngalo zaabwe tekuliiko musaayi gwa muntu. Naye abamu ekibavunaanyisa lwaki oli mu mwagala nnyo ng'ate atuzoganya. Abamu ekibavunaanyisa mbu baayambala emiwalume bwe gyefaanaanyiriza ebitongole by'ebyokwerinda. Abaayambala emiwalume egyefaanaanyiriza ebitongole by'ebyokwerinda bali mu kkooti z'amagye. Omutemu eyatta Lwomwa nga ye yejje ne mu kiti ky'okubeera suspect, naye wandikako akalambe nti nze namutta ate era nja kuvaayo, mbu ali mu kkooti za bulijjo. Osaaga n'edduuni bano bajja bamazeeko, naye lwakuba mu bujulizi bwabwe balekamu ebituli, naye era si basiro bikulekeramu. Gwalemezaamu ng'Omuganda baagala kukusindikira sigino. Bannaye abasajja bagezi nnyo, tubeesonyiwe, tubaveeko, olabye kino kyakoze, akuttisa munno, tubeesonyiwe. Temubikoowa kuba baagala mubikoowe, baagala bibatame. Gwaba tabitegedde nga public erina weeyagala okukuteeka oba abamawulire abasasuddwa balina kye baagala okukumulisaamu, weegendereze nnyo okutunulawo awo. Kyokka ate naye gwe basindikidde sigino n'ogifuna gibuuse bano abatabitegedde. Oba ntegeerekese bulungi. Ono enjogera gy'ayogera nti nja kuvaayo, mwe wammwe abatemu bavaayo mu wiikisi 2. Era entebe yange ngenda gisanga gwani akuwa assurance nti ogenda kuvaayo bwe kiba nga kituufu ggwe mutemu. Obuvumu buno bw'oyogeza obujjawa? Kitegeeze yakugambye nti yogera nti gwe mutemu bino bye yakugambye era ng'akusuubiza nti wooviirayo bw'oti nkukwanga obwa Lwomwa. Gwe bano abasajja tebatuula nabo ku lujjuliro, bano abasajja tebateesa nabo. Ne banafutyanka ne bakuta ogenda fiira ebweru bagambe nti era baganda banne be bamusse. Olabye olukwe bwe lulanda, olukongoolo ku muganda simanyi oba olulaba bwe lulanda. Oyo ne banaaba mutadde
bagenda mutta era bagambe nti baganda banne be bamusse kiri ekifaananyi ekiri mu kusiigibwa kye nayogeddeko eky'abaganda bali bankwe bakubuzeeko ewaka ne mu kibira kakati mwe kiri gye muli okusigala nga muli bamuzibe nze kennyini najja wano nga mbagamba ow'omu kitundu nga mwami nga jjajjaffe Lwomwa yakafa ne mbatunuza mu musajja oyo abase banaye abanupu mwe mwasamira mu buli kiramu mukwano nze obusiruwo si nsobi yange nze engeri gye ntegeeramu ebintu we mba mbitegeera bwentyo nga naawe obitegeerera wali eyo yentegeera yo si buvunaanyizibwa bwange naye nze nakyogererawo ne mbagamba emboozi y'ono ow'omu kitundu ono gwe bawadde omudaali gwa Katonga tegatta kaakati mu mbeera ng'eno aliwa sigambye nti agenda kulumiriza ono kubanga ono teyatuuka ku crime scene yasindika busindisi naye nga tetunnanoonya gye kyatandikira tulina kunoonya gye kyaggweera ate awo we tulina otutandikira tojja kutandika Lwomwa yafuuka atya Lwomwa kuba mu kkooti ya Uganda temuli yafuuka atya Lwomwa tuli ku musango gwa kuttaani Lwomwa kakati tetulina kuddamu yafuuka atya Lwomwa obusungu buno bwavaawa obutemu bwava kuki tutandikire wano we byatandikira mu butemu omusango gwonna gutandikira ku crime scene so si ekyaleese crime scene eno oba omufu okuttibwa wano we tutandikira ntugamba ekyuli baamukubye ku ddyo kakati ono ddyo gwe baamukubyeko yalina otugaziiza otwerulira kubanga otandikira wano ku ddyo gwe baamukubyeko obulamu bwa Ichuli we buzikiridde mu nsonyi okumukozesa ng'ekikulabirako abaali bamwagala obulamu bwa Ichuli we buzikiridde kati awo bangaanyize remote lipule tanidize lipule rewind back baali mukubye wano kati odde emabega eyo gy'omanya lyavuddewa ono omwogezi waffe omulungi gwe twawa n'omudaali gwa Katonga fe abalina obutemu nga buno lwaki si ye mujulizi asooka mu musango guno kubanga ye yali ku crime scene teyalengera bulengezi kyokka he was a participant mu nsiitaano eyo regardless yali ku side ki etemula oba etaasa naye yali participant. Then where is who? The Museveni's informer abenatete ku police station eradde mukitegedde kyentegeeza Lwomwa afudde omukulu yajjirawo mu mawulire wuyo ku Soroti media atambuza nfa ya Lwomwa ate tutuuse we tulina okufunira obwenkanya nga ffe abaali baagala Lwomwa aliwa lwaki era taddamu n'atambula twamuwa omudaali gutegeeza oli muweereza wa ggwanga era oli muzira ajja tulage ku buziramu aveeyo bamukomyewo mu mawulire mu kifaananyi nedda baana mu mutujoze nnyo nedda mumuleete mumukomyewo mu kifaananyi oyo yagendangaawo obujulizi munnange ate embeera nkolaba nti gavuga neŋŋamba ya Rabbi basse Lwomwa n'atasooka nakwekangamu yadde kubanga ekiwatukira bwe kijja osooka kwekangamu kale twaligambye nti ye muvumu nnyo teyeekanze naye amasasi we yagawulira yamanyirawo nti gasse Lwomwa teyadduka misinde kugenda kutaasa Lwomwa oba akyetaaga okutwalibwa mu ddwaliro wabula yagoba batemu abayina emmundu abasse Lwomwa nga ye wallahi talina yadde akasaale